Ebya Muhoozi okuwumula amajje mwattu bikyali mu lusuubo olw'ensonga nti olunaku olw'eggulo yavuddeyo n'abanga awandiika ku mukutu gwe ogwa Twitter obubaka obulaga nti oluvannyuma lw'okusaavinga emyaka 28 mu majje kyaddaaki yesaawa awumule asobole okubanga akola ku bintu ebirala. Naye ate mwattu kino tekyasanyusizza abakulu abakwasaganya ensonga z'amajje olw'ensonga nti mu majje nga tonnawummula olina owandiika formal application letter okusaba retirement bo ne bagitunulamu ne balaba oba olina okuwummula oba nedda. Ye teyakikoze ekyo okujjako ye yawandiise ku mukutu gwe ogwa Twitter ekyaleetedde ddala obuzibu mu nkambi ya UPDF. Era mu mbeera eyo omukulu amanyiddwa nga Gen Muhoozi Kainerugaba ng'ono yakulira bannamajje bonna oba muyite Commander in Chief of Uganda's Armed Forces immediately yavuddeyo nabanga astopinga Muhoozi okubaako ekyakola naddala ku nsonga y'okuwummula amajje gano. Era nga bavuddeyo ne bagamba okusinziira ku sources ez'enjawulo ne zigamba nti it is true that Muhoozi verbally expressed interest to retire but the commander in chief has denied him exit. Owulira nti omukulu Muhoozi yavuddeyo ye nakyogera lwatu nti amajje agawummudde agasavinze emyaka 28 naye ate akulira abamajje bonna bonna commander in chief amanyiddwa nga Gen Muhoozi Kainerugaba ye yakigaanye era n'amugamba ezo statement ze azizijewo ez'okubanga ava mu majje. Owulira era waliwo n'abamu ku sources ez'enjawulo ezavudde ne zigamba nti he is still a serving officer who has not yet reached retirement age. There is a process to retirement of officers through the promotion and commissions board. Owulira nti akyali munnamajje akyaweereza kubanga tannatuusa myaka giwummula. Nagamba nti okuwummula walina okubaawo process gy'oyitamu, waliwo emitendera gy'oyitamu okusobola okuba nga owummula. Olina oyita mu kakiiko akakakuza abamajje ne commission board eyo basobole okwekenneenya bagambe otuuse okuwummula oba nedda. And whether the board had considered Muhoozi's retirement, the source said, the board only considers formal application. Olida, intikana kachiko newe kandibadde kakiriza omukulu Muhoozi awummule. Na yate kana kachiko kakiriza application mubuwandike. Atenga ye Muhoozi tanabaka wandikira yadde. Okitegeera? Tanabaka wandikira yadde. So mu mbeera eyo akakiiko kano ne kagamba nti byawandiise byonna ku Twitter yabadde ndowooza ye na expression ye naye nga ye omuntu tayina kuva mu majje saawa zino era akyali munnamajje. So webityo webyabadde naye ng'era ffe tugamba nti tujja kuba tukuwa updates zonna eziba zigenda maaso mu ggwanga naye nga kigambibwa okuba nti Muhoozi ebyokuwummula abakulu babirinnyeemu eggere ne bagamba emyaka gye tegiwummula majje, tayina kye yaakoze mu majje, tayina kye yaalabye. Tetumanyi omanyi abakulu bano bazanya obubadi bungi nji naye nga ffe amaaso tukanudde tulabe wa gye kinaggweera.